Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango, akabenje kano kavudde ku kirukululana ekyabadde kiva e Kampala okudda emityana nga kitisa omwenge, amazzi ne soda okwabika omupiira ne kisabala endala ssatu ne boda boda ezabadde zidde e Kampala. Zino namba UAX 545J eneri taxi, namba UBE 613X naye taxi, namba UAE 175W eno elif. Poliisi erekakasizza nti abantu bataano bebafiriddewo embulaga n'omulala n'afiira mu kkubo ng'addusibwa mu ddwaliro. Omu eyafudde leero ye asimwe Scovia, alina emyaka 24, mutuuze wa Gayaza. Nancha Josephine, mutuuze wa Bujuko. Waiswa Simei, mutuuze wa Kawempe Kakungulu zoni. Kawaga Ismail, mutuuze wa Kitemu. Namakula Sauda ne Kasozi Edward. Wabula webukeredde nga lole yavuddeko akabenje ekyaliwo naye nga bannyiniyo bali mu kutikkulako byamaguzi okubizza ku loole endala okuwabula obuzito bwayo olwo poliisi eyoke egisikewo. Betusanzeewo batubuulidde nti bawulidde engombe ya motoka etasalako ne beesega ekibabu wabula motoka ezabadde ziva emityana zanoonyezza gye zidda ne wabula ekimotoka kwe kuzisaabala emu ku emu tuusa lwe kyerindiggudde ennume y'ekigwo. Abadde mu takisi yadde esooka bonna baafiiriddewo bonna. Takisi ey'okubiri luleeva n'ababadde mu maaso basatu be baawonye. Kati naye okujja okusabala abantu bano yabadde ataasa butaasa kulaba nti afuna wagikuba ekigwo era n'agikubaawo. Nagenze owulira emmoloka ate nazijja ne nfulumayo nesanga takisi wali eri okwekanga ng'ate ndaba piki waneeno. Abatuuze beevuma awantu wano awafuuka akattiro nga kiva ku kkoona eddene ate nga liri ku kaserengeto. Luli waafiira abawala ku ssekukulu, abantu eggulu luli wabaddewo akisidenti ennaku zino nga bbiri. Kalira ekifo kyekimu kiri mu kkoona, singa bakyongerako ekkoona ne baligaziya nibongerawo ne ampset enneneko. Akabenje akala kagudde ku luguudo lwe lumu ebuloba kiweesa ku ssaawa nga bbiri oluvannyuma lwa motoka ekika kya VTs namba UAU 926G okulemerera omugoba waayo Senkungu Sadat n'agikuba mu mugga Mayanja n'afiirawo ne Natolo Haira abatuuze be Buyala Mpigi. Okugyayo motoka eyo mu mazzi ne bamugyayo ne babagyayo ssaawa 10 ez'ekiro naye basanze nga omuvuzi wa motoka ne passenger nga bonna bafu. Kati poliisi erabudde abagoba b'ebidduka okwewala endiima ate nga tebannaba kusimbula bafubenga nnyo okwekebejja embeera y'ebidduka gye birimu lw'oba n'asobola okutaasa obulamu. Abantu batonna bakutandika engendo mbadde tusaba kusooka kebera motoka eri mu mbeera ki yoke otandika engendo oba olugendo gy'olina si okuvuga buvuzi. Omugoba wa tuleera Badru Kasim omutuuze w'e Mutundwe poliisi yamugombye mu ddo obwala ate baba alumiziddwa abalala mukaaga bali mu ddwaliro e Mulago.